بارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله ومن اهتدى ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. آداب وأحكام يوم العيد تشاغينا ماسو نمبسا ناماتيكا أغورناكو الواعيد ومرون يوغيسي تواسين بيايو انبسا وبيتيكي نغامبا من فاتته صلاة العيد صلى ركعتين كالإمام ومونتو وابا يتدواكو الصلاة العيد أجدام ناجسالة نغا إمامو بياجسدي الصلاة العيد ومونتو ويميتاكو مبفونزي أجيري وا إلا ناجسالة نغا إمامو وابا ياجسدي Sunna obe mpisa eye kumi n'omunaana tusannu alkhutubatu baada salati kiri sunna khutuba nga kwe kubuulirira okubuulirira ku lunaku olwa idi n'okusomesa okubeerawo mu kutuba ku swala ya idi kubeerawo oluvannyuma lwa kusaala okwawukanako ni swala ya juma ti swala ya juma khatibu asoka kubulira na kusomesa oluvanyuma ni tusala wa ama idi yo khutuba ya soka la khutuba ya semba yo oluvanyuma lwa imamu kubanga asose okusaza abasilamu ila kebiri وبجولي زكوتو عن ابن عباس رضي الله عنهما حديث فا كو ابن عباس رضي الله عنه وبا اثر قال قام شهدت العيد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نسال ايدي نمبك عليه الصلاه والسلام وابي بكر نابو بكر وعمر نعمر وعثمان عثمان فكلهم كانوا يصلون قبل الخطبة بنبالينغا بسالة قبل الخطبة نتبنى سما خطبة ما كل إمام وجاء السوق اكتسازة ربنا سما خطبة ابن عباس رضي الله عنه وبا عنه ما شايو قد وكبانغا قامتنا لوه يا حديثي يا صاحب القصه غايي نيني ايوغيرانتي ناليوو وبالنبي يتمانزي وبالنبي يغامبانزي وهذا من اقوى الادله في الحديث حديث زيني مويري كووي باغامبازي زيمكو احاديثي ازي تشاسينزو كوبيرا انيويف ونيو اذا كان صاحب القصه هو الذي روى بما راى waba nanyini kiswa yenyini ya rawa nti natuki wako chino nabuza nabbi nabbi yantuma nabbi yangamba eyo hadisi wetu idha kana sahibu alqiswa huwa alladhi rawa bima raa sahibu alqiswa waba yenyini ya nyumyashi ya raba obubabu bujulizo wa hadisi utabamu wadaka kunkuna boto inza wadokubu sabu samu kubanga gamba naliwo nze kenyini nasara ni nabbi siyeka ninsara na Abu Bakari siyeka ninsara nani ne Umara siche choka ninsara ne Uthman kati obujulizi babu nywevu nnyo era bufana nako obwa hadisi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu agamba sallaitu khalfa nabiyyi sallallahu alayhi wasallama nasali de mabiga wa nabbi wa Abi Bakari nema bega wa Abi Bakari wa Umara nema bega wa Umara fa kulluhum kanu yastaftihuna as-sala bilhamdulillahi rabbil alamin bonne swala bajitandikana na kigambe kigamba alhamdulillahi rabbil alamin obo bujulizo wenku kunala obujjawo aljahar bilbasmala
inda au fi bidayati alqiraa fi salah bujulizi umuntu ayagala okutwala obujulizi obunywevu obujulizi bwa Anas ibn Malik bwasalira bujulizi bwa Simba bunywevu nnyo obukutegeeza nti bwoba otandika esola tosoma suratul fa tosoma basmala mu lwatu olina bwagamba ntyaa faba madhhabu ga Shafi'i tusoma basmala mu lwatu bwe mubuuza ekigambo kimu kyokka nti Imamu Shafi'i yali ku madhhabu gaani ate ye okiraba totawaana n'ebigambo bingi kubanga Imamu Shafi'i yali ku madhhabu gaani kiraba kubanga Imamu Shafi'i ye kennyini yakyogera bw'osiŋŋaana ekyange nga kyawukaana ekya nnabbi twala kya nnabbi ebyo ebigambo Albani yabikuŋŋanya kuba imamu bonna abana nga bonna bayogera ebigambo bwe bityo bw'osiŋŋaana ekigambo kyange nga kyawukanye n'ekya nnabbi twala kya nnabbi ekyange kireke kati gw'oli atugamba nti nze ndi ku madhhabu ga Imamu Shafi'i faba Shafi'iya tusoma basimala lwatu kati Shafi'i yali kugaani mmwe gwe muliko bw'aba yali kuga nnabbi dagga nnabbi aga Shafi'i soko galeke kiraba totawaana bumuza aga Shafi'i genda kuga nnabbi sallallahu alaihi wasallam kati Anas ibn Malik akubulidde hadisi ng'eri kiriya nze nasalira emabega wa Abubakar nesalira emabega wa nasalira emabega wa nnabbi nesalira emabega wa Abubakar nesalira emabega wa Umar bonna baali baggulawo essola nga batandikana alhamdulillahi rabbil alamin kitegeeza baali basoma basimala naye mukama basimala baagisomanga mu kyama kati n'olwekyo ayagala okubeera ku madhhabu ga nnabbi basimala gisome mu ki mu kyama kubanga ono agambye nasalira emabega we ne si yekka ne khalifa we ne bakhalifa bakhulafa nabo nesalira emabega waabwe bonna batandikanga alhamdulillahi rabbil alamin teyabawulira ko n'omuli no nga baga bisimillahi rahmani rahimu lwatu n'olwekyo nesimanya abantu bafuna buzibu ki okukola eddiini nga bayijja ku nnabbi waabwe simanyi bafuna buzibu ki ngaomugayi kino nnabbi sahabi akuyambyeko nakubuulira naga kino nnabbi kiyakola sahabi yawangala naye agambye kino nnabbi kiyakola si yeka n'abasigire be kyebaakola ati gwe n'ogamba imam yaahi okufuna buzibu kikukola eddiini nga nnabbi bwe yagikola kubanga huwa almuballigu anillah yatutuusaako ebiva ewa allah kati gwe obeekawo ebya nnabbi ogenda nabyaseeka gundi seeka gundi so neno hadisi min aqwa aladilla bwemu ku bujulizi obw'amaanyi ennyo kubanga ono agamba ze nasalira emabega wa nnabbi n'abubakari yansaazaako ku idi kubanga baimaamu ku mirembe gye gyasooka baimaamu abakulu be baasaazanga swala ya idi nga tewabaawo asaaza idi mulala ku mulembe gwa nnabbi yasaazanga idi ku mulembe gwa abubakari abubakari yasaazanga idi wakadhalika ogwa umaru bwe kityo ogwa uthumani bwe kityo ne ali katono anywezezaawo nti bonna batandika basookanga kusaala then oluvannyuma ne basoma khutuba wa min ahkami al-eid aidan mu mateeka ga idi namba 19 yusannu kiri sunna ayyaftatiha bilhamdi yani ayyaftaha al-imamu al-khutba yaqsudu al-khutba huna ayyaftatiha bilhamdi kiri sunna imam khutuba ye eyayidi okugitandika na kigambo kigamba innal hamda lillah kyategeeza qala ibnu alqayyim rahimahullahu ta'ala imam ibnu alqayyim agamba kana sallallahu alayhi wa sallama yalinga olubeerero mbaka alayhi salatu wassalam yaftatihu khutubatahu au khutabahu kullaha kutuba ze zonna yazitandikanga na kigambo kigamba alhamdulillah walam yuhfadhu anhu era tekyakwatibwa kuva ku nnabbi tewaliwo obujulizi kuva ku nnabbi nti waliwo eyakijjulula okuva ku nnabbi najja n'akikwata mbakwata ahadisi za nnabbi n'akijjulula n'akyongerayo walam yuhfadhu anhu min hadithin wahidin wadde mu hadithi emu yokka tewaliwo ojja kisanga annahu kana yaftatihu khutubatai al-idi bitakbir nti khutuba zaidi ezebbiri yazitandikanga ne takbir nga bwe tuzze tulaba nga bwe tuzze tusaazibwa emabega wonna nga bayimaamu
kukutuba yeidi batandikana takbirat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar musanvuzu nana azimalayo kukutuba yeokubili ilaba bajitandika naleta tano echo Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala gambe techiri yu wadde muhadithi echi nga shiva kunnabi sallallahu alayhi wa sallama nga khutuba zaidi yazitandika nga takbirati kati omuntu bomugamba nti abamanyi batuleetedde obujulizi nti tewaliyo wadde hadithi neemu egamba nti khutuba yaidi ogitandika na takbira kati mwe mukijjawa ngagamba inna wajadna abaana kadhalika yafaalun fetwasanga batata bafube bato bwe basoma khutuba zaidi ngaomugambo eyo taqlidul a'ma kugoberera kwa kizibu ky'amaaso togoberera olugoberera olw'obuzibu bw'amaaso kubanga ibada n'enkola yonna togikola nga tolina bujulizi buli lw'ogiyimirizaawo bwoti bagenda kugamba leeta obujulizi kyobala buli muntu yenna ateeka mu busiraamu ebitaliimu obuzibu bubeera awoka bwe bamusaba obujulizi ng'aleeta obukodyo kati obuzibu bawo toteeka ibada mu busiraamu obe kaifiya y'okukola omulimu mu busiraamu nga tofunye bujulizi kati obujulizi weebuli bulaga nti khutuba zaidi zonna nabbi yazitandika naki alhamdulillah kati gwatandika ne takbira tugamba okijjewa bw'oba tolina bujulizi oba olina okukivaako n'okola eddiini nga nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yagikola essunna ey'20 yusannu kiri sunna takhyiru nnaasi baina aljulusi wadhihab imaamu agenda okusoma kutuba okugamba abantu nti baddembe okweronderawo baddembe okusigala okuwuliriza kutuba oba okugenda naye eyo sunna nzibu otteeka mu nkola e Uganda kubanga ebizibu bya omwaka omulamba byonna tuba tulina okusolooza ssente zaabyo ku lunaku olwayidi kaakati khatibu gwe baleese okubasaza kaageza n'akatyemula oba n'akawangamula nanti bannange engeri esola gyewedde abaagala okugenda mugende abanaawuliriza kutuba mukole eki muli baddembe osigalawo okuwuliriza kutuba abantu ebibiri omanyi osigaza 18 ku bantu ebibiri ng'ennamba egenze kati yakuyise okubasaaza idi ndowooza okiraba engeri gyakutunuliramu ng'osoma kutuba atudde akutunuulira osoma kutuba naye ng'omanyi byakulowooleza naawe oba obiraba abantu abamu balina enkola abamu oba nakiraba kyengera oba nakiraba wa basooka kubasolooza bwe bakuŋŋala ne babasolooza byonna ne biggwawo awo ebyokubasolooza esente ne biggwa bagenda okusaaza gw'omanyi oba banaabeerawo oba tebabeerewo baba babakoze eki baba bakubyedde etiketi kaakati awo imaamu ne bwayogera khatibu ne bwayogera nti muli baddembe okutuula oba okgenda okiraba tekiba na buzibu naye bw'aba tebannabasolooza ssebo emizikiti gyegasse ena gisaalira wamu oba etaano baagabana ebisanja ebya idi ekisanja kino kyaffe ekisanja kya idi eddako kyammwe obafiirize kati sunna emunnange y'emu ku sunna enkakali ennyonnyo ennyo okuteeka mu nkola wano e Uganda naye nga sheikh yagireese mu bitabu byaffe faqihi ogimanye ani abdillahi bun saib agamba qala agamba shahidtu al-eida okikulu obujulizi bano bwe bawa bakuleetera ddala ku kikolo tewali kwekwasamba oba nawulira oba bambuulira oba haddathani la aga shahidtu al-eida naliwo mukusaala idi nze kennyini asaala naani maa nabiyi sallallahu alayhi wasallam ngaasaala n'omubaka sallallahu alayhi wasallam falamma qada salata nabbi bwe yamala okusaala qaala n'agamba inna nakhtubu fetugenda kusoma kutuba kati faman ahabba an yajlisa oyo yenna aba ayagadde okutuula
للخطبه اقول اذا خطبه فليجلس اتوري ومن احب ان يذهب اتاولي انت يغلى كجندا فليذهب اجندي او kakati uulila imamu waka wanga mulabu atyo wamulisa basali zaidi na gamba ya galu genda wadembo kula chi na ya galu kutula sigala kule chi atuule wana Uganda chijia kule tilakawa sayo sunna mujikole mpula mpula temujikola nyo ejabab miso kusaza ulala wagove saba saze wafibu na mziki wafibu waga nugenda maso kumaliza gundi bimu uguwa lete vizibu nogo baba antu mbali baze kusaza hidi wanumbu uleta imani anayagala ugenda agende anayagala kutula atule bakugerere ibigambo sebo byanyiza nokuwele kila message nga nene nzibu nayo ne kulangira sunne ezimu muzire kanga ko sunne ezimu ezira leta obuzibu muzire kanga ninge yo sunna yo sunna imamu asubulo kugere ekigambo ekyo sunne yabili mwem idha jitama al-eid wal jumu'atu ajza ahaduhuma anil akhar senga idi esisinkanye onaku lwejjuma nebyegatta onaku lwa idi lwenyini atere onaku olwejjuma bagamba bafukaha ajza ahaduhuma anil akhar emu emalira endala emu kuswalezo emalira jinne wayo okungano kwa idi nokungana okwejjuma singa ziba zisinkanye enkungana ezo olukungana olumu lumalira lunne walwo Zaid ibn Arqam qala gamba salla nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-eid nabiyya sala idi thumma rakhasa fil jum'ati ruvanyimana woruksa kubikwatagana nejjuma faqala na gamba man shaa ay yusalli falyusalli oyaye naba yagadde okusala ejjuma waddembe okkomawo nasala wakadhalika nobujulizi obulala wa hadithi ya Abi Huraira eyo hadithi akhraja Abu Dawuda wan Nasa'i wa Ibn Maja wa Ahmad wa qala al Albani rahimahullahu ta'ala sahih hadithi eyo ntuf wa ama al hadithu athani hadithi eyo kubilikwa yenyine ensonga في حديث أبي هريرة أقامت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي أقامب قد اجتمع في يومكم هذا عيداني أبانجي يدي بيري زمازي أكويغة تا كرو ناكرو أميرو نو ناكرو أميرو نو واليرو يدي بيري زيسين كاني فمن شاء أجزاءه من الجمعة أما أبا أوليو أبا يغد يدي مماليدا كجمع wa inna mujammi'un na yefe tuli ba kugatta fezo na tuli ba kuzisala makulu nabi sallallahu alaihi wasallama ye yakomao na saza idi masala maya na saza juma masala twaga ayogerake maka kujyo gwiserwe byasinkana ngagali mwe bigambo bya manye byasingo kwa okwatikira nga bisatu era faman sha أن يرجع أو أن يعلم هذه المسألة وما يتعلق بها فليراجع هذه الدروس دروس زريزة يتم تواصل زيدكو نازو ليزة نازو لوكولابا إبغامبي بيبيابا ماني إبي ساتو إبي أسنغو كواتي كيريدا كجوما سنغي بيسي سنكاني نيدي وأما هنا ونفت تامبليدا كما ذكره المؤلف مؤلف بيوغرا وانو كبانجي كتابو يشتوما بداية المتفقه نعم إذن الجمعة نيدي بيبا بسين كاني ومونتو بمعنى وابا سد الصلاة يا عيدي والدين ببتاكو موك سالة جمعة وابلا ناسقرا وكا ناسال الظهري نابانتو بي وكذلك نعصري نعم سنة يابي المبيري تشرع التهنئة يوم العيد كلا قلوة إلا شرونج كنا كروا عيد أبان توكو بيرانغا ويوزا يوزا وكوي يوزا يوزا كلم السنة
كنا كروا عيدي عن جبير بن نفير أقام بانت كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم باري بما صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد ببابا بسين كان يكون نقل عيد يقول بعضهم لبعض غابم بغام بنابوي وما غام بمني تقبل الله منا ومنك الله كرزي إميري مجفف بمعنى نموي أبيرنغا كرزا إميري مجموي وكوكوي كوي يوزا يوزا إليش غام بيشيركو بجولزي إيشايو غيروانغا بسحابة النبي ببابانغا بسينكاني وأما تثوانو twakula tuulira ekigambo kirala bakadde baffe kye baayogeranga nga olunaku lwa Idi lutuuse era nabaddeko olumu ebukomansimbi nawulira nga bantu baayo bakyeyozaayoza nakyo n'ebyalo ebisigadde ebirala si bukomansimbi yekka waliwo n'omukadde waffe mbaamukubira essimu era ng'ali bukomansimbi naye n'agamba ekigambo ekyo kye bakadde baffe kye beeyozaayozanga nakyo abagamba عيد مبارك ngabali baddamu fazilillahi ta'ala okiraba Idi mubaraka fazilillahi ta'ala kigambo kya luwarabu naye bakiganda wazamu fazilillahi ta'ala fazilillahi ta'ala kigambo naye kya luwarabu fadlullahi ta'ala naye baga fazilillahi ta'ala fazilillahi ta'ala ta'ala fazili lai taala ati bwela tuweweyo za yuzanga Idi mubaraka fazili lai taala ati alimuhimu chote chiriko bujulizi chiriko bujulizi basahaba chibako langa chitubatu ina okola taib sunna indala yustahabu mukhalafatu tariki chiri sunna okwa ukanya amakubo okwa ukanya amakubo kunakuruwa Idi. Uruwa hadisi ya Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma. Kala gamba. Kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama idha kana yawmu Idin khalafat at-tariqa. Buruwa bango unakuruwa Idi nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yachusa anga amakubo. Bimana yadhabu bitariqin wa yarujiu bitariqin ukhra au al-akhar. الذهاب يكون وكوغيندا كوبيرا مكوبو دالا والرجوع يكون في طريق الاخرى في طريق اخرى وكوغيندا كوبيرينغا كولي مكوبو دالا نوكودا غا كولي مكوبو دالا لما في ذلك من اظهار شرف الدين وشرف الاسلام لما في ذلك من اظهار وما مويش مليمو كول ساكي شرف الدين تول سكتي وك الدين وشرف الاسلام نكتي وك الاسلام نو كول سا جمع المسلمين وبونج باب السلام واظهار عزتهم نو كول سا وإظهار عزتهم نوكولسا اكتيوا اكتاب السلام نولشو كيري سنة وكوغين دا مكوب الدالان غتوغين دا كويدي أتنى مكود نتود دا مكوب الدالا إذا لم يكن في ذلك مشق بوكيبان تكيري مو بوكي بوزيبو لكن إن وجدت المشق بوابا والسنغاني دوا وبوزيبو مكوشي كولا تتوي كالوبي إذا تلازما ومونتو عينا كولا شي aina kukikole kube elimu lisobola okuba erimutuusa ewuwe nga mu butuufu lye liri ku luguudo lwasulako kati ate nga bw'agamba nti alina okukyusa ku makubo kitegeeza alina kusooka kuba bomboroodi be bomboroodi amukyuse matugga ataali okakole ki akiibirize asobole okukola ki asobole okudda ekireka nkya nti abadde ku sunna yakola ki abadde ku sunna ya kukyusa makubo edini yaffe terimu kwekaluubiriza sunna tekuleetera kubeera nti ate ofuna amashaka mu bulamu bwo.
ne mu bantu bo ne mu maali abantu ne bamulinda Haji bajjudde emmere Haji akyali kukyusa kkubo sunna mwe temwagiwulidde twali mbagikoze ki n'asooka akuba olw'e Masaka n'akiiba n'agwa ku lw'ebbombo paka lwagwa ku lw'ekiba ekireka kakati atuukayo ssaawa mwenda kitundu abaana bonna beyambudde eddengo ye bali awo bakaaba emmere ebali bubi kati kiri sunna okukyusa amakubo in amkana dhalika walakin in ta'adhara bwe kiba kitakisobose ne kigaana fala haraja fi an yastamila linsanu tariqan wahida bwe kiba kiganya omuntu wali mutawaana okubanga ekkubo lye yajjiddemu ate lyakolaki lyaddiramu yo wa min sunani alidain erezimu ku sunna zaidi yustahabu attawsi'atu ala alawladi kiri sunna omuntu okugaziizaako ku bantu bo abawaka mu mbeera okugaziizaako ku baana embeera n'abakyala bayingiramu n'abagenyi okugaziyaamuko ku mbeera awaka eri abaana mu mbeera y'okulya ne balyako obulungi okiraba okuliisaako ku bantu bo obulungi okubanywesaako obulungi ebintu bibalaba obulabi ku TV nemukolaki nemubibafumbirako olumu awaka abaana walabi ebintu ebinyiibi tulaba bujju ku TV mama leero yagifumbye nga mama yagifumbye nga ne taata mwoli oli mu kinu kya univesity osiika ekibumba osiika nakati oitegeera okamula obutunda yiri nebeera yaki yanjawula awaka oitegeeza gwe mutani wa Abdalla Gantungo bamaye bagaba batabuliji mu sunna muzikolereyo mu mizikiti wakati mwagala kukola sunna babalangira atabuliji abo balabe bekalakasizeyo mu mizikiti naye wakoloza bakola ku sunna wakaba kambe balinga bajasi anedda sunna sekakaira apo wali mu bagambe sunna bazikoleka waka nabi sallallahu alayhi wasallam kana yakhdimu ahlahu nabi akola ki ayamba ku bantu baba waka alayhi salatu wassalam Aisha radhiyallahu anha akinyumya ekitegeera umaru ewamma okwekalakasizaawo kugundi wokka nedda sebu abaana waka mugaziyeemu ku mbeera olunaku lwa idi lubeeremuko ku ssanyu lwawukanemuko bakulabe ng'embeera yo si ey'okutambula n'ekibooko buli w'otuula buli w'otuula kameeza ko kibooko ebaawa abaana bakyusizeemu ku lunaku lwa idi tawusi amuyingiramu okubayisa obulungi bakule nga kibooko leero teriiwo bayiwuunye taata lwali talina kibooko awo eno idi ddala eno idi nkulu taata talina kibooko nga toyina nga kibooko teriiwo okiraba kati okugaziyizaamu ku baana ku lunaku lwa idi kirungi nnyo ne babeera ng'abaana basanyukako mu nsanyuka eteriimu israf wala tabdhil eteriimu kudiibuuda wadde okubeera nti boonoona أن شيبة الهذيلي أجاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمبكوا الله أجاب أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله أجاب النكزة أقوانيك إنما النكزة زايد يزو زبير النكزة كليا زبير النكزة كنوا زبير النكزة كوجرك الله تبارك وتعالى وهذا الحديث أخرجه مسلم رحمه الله تعالى في كتابه أو في صحيحه وكذلك ما رواه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أغامبا قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة نبي يجند مدينة أجند كتوك مدينة ولهم يومان يلعبون فيهما أبنت من مدينة أجند كتوك باري بين النكو بيري نجد نكو يزباز كليامو مزانيو جاب بس نيوكا بشاكاليدامو be yagala yagala nga nnaku za kuzannya za masanyu nga bazikoleramu byonna bye baali baagala faqala nabbi n'agamba kad abdalakum llahu bihima khayran minhuma ezo ennaku allah abawanyisirizaamu ennungi okusinga ezo yauma al adha wa yauma al fitiri lwe lunaku olwa idi al adha ne idi al fitiri n'abanga zaabawanyisirizaamu muziri ennaku ze baakolerangamu ttembere n'effujjo n'amalala
n'okunywa omwenge kubanga baali tebannasiramuka baali balina bingi bebakoleramu. Alimuhimu erimu ku ssanyu lye baakolerangamu Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyalijjaawo, teyalijjaawo wabula yalirekawo. Ekibeera nti kiri sunna okubeera nti mu nnaku eza Idi abantu bakola ki? Balya, banywa, aboogera ku Allah nga tebadiibuuze. Wa min sunani al-Idi aidan au min ahkami al-Idi fi ba'dhi mukhalafati yawmi al-Idi. Mugamu ku mateeka era agakwatagana n'eswala eya Idi, kirungi okwogerako ebimu ku bantu bye bakola naye nga byawukana n'enjigiriza y'omubaka sallallahu alaihi wasallama, byawukana ne shariya kyegamba, byawukana n'empisa za Idi ezijibwa ku Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Wa jumlatu dhalika anna kathiran minan nasi yaqa'u fi mukhalafati fi yawmi al-Eid. Abantu bangi nnyo ate ku nnaku lwa Idi bagwa mu bintu ebyawukana n'eddiini, eddiini byaziiza, eddiini byegaana. Ekyo nakyo kikulu nnyo okubeera nga tukikoonako abantu ne bakimanya. Ku lunaku lwa Idi ate abantu bangi bakola ebyawukana ne shariya, ebyawukana n'obusiraamu kye bugamba. Qad jamaa sheikhuna hafidhahullahu ta'ala fi risalatihi aw fi risalihi fi risalati 50 khatwa fi salati al-Eid. Risala sheikh yajuandika Abu Musa eyitibwa fi risalati, risala yeyitibwa 50 khatwa fi salati al-Eid. Ensobi 50 ezikwatagana ku swala eyaki ya Idi. Thumma ضمت الى كتابي الكلمات النافعه في الاخطاء الشائعه. انسوبيزو بني مزاغا تيبوا نزيتيكوا من كتابو الكتاب ايتشو سولو كينو نيرا شباكيتا الكلمات النافعه في الاخطاء الشائعه. الفصل السادس زي المفصل يوم كاغا فيتراجع فانها جامعه نافعه. وقد اخترت اهم الاخطاء التي تقع في مجتمعاتنا سردا بلا أدلة، ومن أراد التوسع فليرجع إلى الأصل. زينو زيزمو وزتو ينزو كجا يوكو كونسوبي مونغيري يوكو زيزو غيرا سردا مونغيري يوكو زيزو غيرا شيشي سردا شيشي مرغاندا كولا شي كوزي وابو يي اتو غيرا بوغزي تو غيرا بوغزي. واما من أراد أن يتوسع في ذلك فليراجع هذا الكتاب أو هذه الرسالة. إذا مكون سبيا بانتو زبا كولا مكوم يابيري زينو زتوبا توغيرا كوانو مونغيري يوكو زي منيا بو منيا ناتو زي منيا بو منيا نغا سيكو زي نيو نيولا. إن سبيا سوكا القول بأن صلاة العيد سنة وقامت صلاة العيد سنة muntu waddembe okusaala waddembe obutasaala masala twagakoona ayo sunna busunna muntu waddembe okola ki waddembe okusaala waddembe obutasaala ate lwetuwummulako naffe lwetufunye tuli bakozi ba gavumenti tuli bakozi ba gundi malwaliro naffe lwetuwummulako ate neyidye kumaleko emirembe eyo sunna busunna olina ginefiya ku ddaala eryo eyo sunna busunna liwaddembe okusaala liwaddembe obutakola ki liwaddembe obutasaala naaba n'asaala n'abamaliramu ddala amaanyi ng'atambuza ebyo ebigambo neno sunna buki eyo sunna busunna era abeera mu katale obudde bw'okusala bonna yali mu katale akuŋŋaanya buveera dooda aliruddawa nakati aliruddawa ebyennyanja mbitaddewa mulokoni mutaddewa bimunai tusula teweerabira bino ayina n'abaana bamusitulirako bonnayo abaleese abaana basatu awaka bali mu katale basitula bintu abaana bonna basaala wavaayo wayogera basadde nno bayitirivu obalaba obonna bonna bakulumuka baba ku Idi basadde bangi nnyo banna nga yali ng'agenda okubawa empeera ali awo abateeze kubawa mpeera eno bagisadde bayitirivu nnyo obalaba bakulumuka bwedda tebannaggwayo yakutta obuveera buli mudoodo ne nakati agenda kusiika ate omukozi wa gavumenti eyo sunna busunna kati eyo enjogera si nnungi eyo enjogera mbi emalamu abantu emulaalo akola ibadaati
Ensobi endala almunadatu li salatil eid salatu jami'atun okose ekigambo ekyo salatu jami'atu ekyo ekigambo bakikoze sange swale emiriddewo nete kiriko obujulizi kuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama ensobi eyo sheikh yajuwandika mu kitabu kinga ya 13 eri ku page 396 طيب ensobi endala inqisamun nasi fi musalla al-eid ala taifatayn abantu okubawulamu groups 2 bubasalira eh tira kubera nyuwa fe Uganda abantu okubawulamu mu musalla bubasalira groups 2 طيب yokuna at-takbiru al-jama'iyyu dubra as-salawati takbira ezawamu okuleta takbira tezawamu mu kibinja oluvanyuma lw'eswala oluvanyuma lw'eswala awali badde adhkar ezeswala kati wafuna yo muntu omu adumira ng'abantu bakolaki bwe baddamu eyensobi ekolebwa nnyo wane waffe Uganda okuba nti takbiratu za idi bazireetera mu kibinja na لا وكده مش ولا يا إيدي انقسام الناس في مصلى العيد على طائفتين أبانتو كبا ولا موضوك ويا ولا ما يميلون يبيل لا أدري قد يقصد هذا أو غير ذلك التكبير الجماعي دبر الصلوات يشوك تانو كمانغا مسألة قو كدامو الصلاة قطوا قو قراغو انتو قانتو منتوا باسد إيدي ميسيكو نقاط تبتان سنكو muntu wabaide muiseko wadembe okubeera nga akola ki ajja nakola ki ajiriwe ajisale nga imambo ya jisadde wamba singa abantu babaze bangi bonna lumu olina abagamba nti ato yaule mu groups B abamu tusoke tusala abalaba salo oluvanyuma ogwo muswiba ogwo kuba muswiba kwenyini oba omuntu okuba nti yali awo alinze banajja kubanga edda mizikiti jaffe jedda bafunangayo muwali muto sekamuto linda gojjo kuzzaamu abanakola ki abagenda okujja oluvanyuma kati sekamuto yinaatuulawo ng'alinda abanakola ki abanakerewo abazeemu kati ogwo nagwo musiba mulala okufunayo sekamuto alinde abanajja baliba sekamukulu bagende eri gye bagabalira fitiri ati ogwo musiba sekamuto okumuleka ng'ate bagenda okugabanya fitiri erimu nedda tekiba kirungi sekamuto okumuleka omuntu eyakereye ku idi ye bibye ajisale nga imambo yakoze ki bwe yajisadde naam taib ensobi endala as-salatu qabla as-salati al-eid au ba'daha okusala yo sunna awo mu muswalla ng'essola ya idi tennatojjera lulina ga asooka awo beyo sunna yaawo ng'eringa tahiyatul masjid bwe tubeera mu muswalla webasalira idi webasalira idi tetulina swala gye tusooka kusaalawo tusooka kusaalayo lwakabbiri n'oluvannyuma lwa idi tetukola kyera tetusaala amala atambula bibye wabula omusiraamu omu yabuuza bwe mba mbadde nsaala salaatu duha lubeerera kati nze nze lunaku lwa idi wali mu muswalla ninga nkansooka ensaala edduha yange ndyoka ensaale ne idi abaffe idi ejjawo ne duha oba duha esigalawo kati abo baseka ba hadisi baseka kayira bebagenda otutagulula ku masala masala gaba gesibye musiraamu masala gaba musibye akalippo idi ejjawo duha kuba yo musiraamu kanti bwe batejjawo duha lwaki muŋŋaana okusala duha ya duha yankanjisalirawo era oli bwamaba nga asaala tamuyimiriza aganti tonsala mu maaso sebo kuŋŋa tosaala ki gwe olina okumala okumbuuza ofune erimu okuva ku nze nsaala ki so siga nti bw'olabya asaala ng'aidi tennatojjera nti akoze mukhalafata assunna so masala sheikhe ndowooza ajja kutuyirawo ahadisi obanga 32 zitagulula gamaki amasala kuba omusiraamu yabuuza ekyo ekibuuzo kitegedde munnange ashraf okitegedde ekyo ekigambo musiraamu ajja kikubuuza nti mutugaanye mu muswala gwa idi tebakola ki tebasaalirawo nze njala kusaala duha nayo yavuddewo oba duha esigalawo ku nnaku lwa idi
ma ra'ayukum fi dhalik mu ba ma sekam ba dem te samt eh omanya ba de ba mo bidi omanya bi ntabi mo bidi ne ba masika ba so ba tesa ba masika right mutesa bali ba tugambe chigambe cho comment says right ba masika te mutesa ni muvayo ne chigambo chimu baba tubalo za bya kutesa sote ba mainti masala gali wakati wa bid'a na sunna boba ba amba chimu right ba masika te mutesa na te munda jambatu ni mmara kujambatu ni mukana ni jambatu kati fetu kole tutya mutule wansi mutese mulabe chimwogera masala ga bid'a na sunna tigaliko kutesa la tigaliko kutesa tuteze kuki tigaliko kutesa nedda okitegede munange abo abantu babero ni batubulira ibyokola mu dini fete tubalumba nga bateme ebyennyanja ntubagamba nti osoka kujjako mutu oli okobage tetubawa nsala ya byennyanja naye fo batuwa sebe nsomesa yetu ino kusomesa basajja bajoga banna batuwe nsomesa yetu ino kola ki naye musaruni yete tumubulira tenviri zive ku nkoto zizize maso ha irato nyego tula butuzi nakusala ngabino bilekese kasibiyo tasoma na basi malanga kakatula tayagala kumuwabula gazi tenviri seka nazisoma miaka abiri nsala mbili nze gola kati omugamba ki amazuka miaka abiri nsala mbili kati gwo omugamba ki osoma wo aya wo hadisi abiwulira teri gwe wesomera basi malanga kutandika Ulabula inga tadika katao kakute kuingu ya bismillah. Ya taina bude wa bismillah. Soka saidi ya diyo. Soka saidi ya diyo ngu inu gezi gezi. Ni wanu waba kutuba guno mzikiti. Nga salangu sukila kudio jama. Nabi ya soka kudio waki guno mzikiti. Nga vigana. Wa ama kajanja buba karete inu mubia ilimu. Inana baka haba masika batuleba kanye. Babeko chibako lachi. Tetuja kukiriza. Batu bajoga bwe batu tujogera mu dini nafe aha nafe bino bitu asoma mutuleke muko okitegera na muntu wetu batu mumyumyudde tumunyweza tubatu inezo ngai tumumyumyudde bwe tunamumyumyura ajja kuono ne kyalo katumumyumyura kyacho na ekimutegera ati oh raba mtadde kalabba bwe kato aina byakola ebitali bitufu nga bamudduka ah enkole etase dini wame bibi okutusa bamaseka mutule mutese edini tujitese koji Allahu akbar. Tayib, wamme nsobyendala nga tumaliriza ensobyendala kati nga tumaliriza jaharul al-ma'mumina bitakbir khalfa al-imami. Bana abali emabega okudda mu takbira mu lwatu emabega wa imam. Imam wa Allahu akbar na Allahu akbar nga badda mu kirindi. Eyo nayo amanyi bagamba nsobi. Ensobyendala jaalu khutubati al-idi kutubataini kakutubati ljuma ati. Kutuba ya zaidi okusoma ebbiri ngeze juma. Kutuba ya idi kuva ku Nabi sallallahu alayhi wasallam yasoma ngemu. Ensobi endala naye ng'omuntu waba asomye ebbiri idi eba etuuse. Teba na mutawaana aba akoze kiyasa ku kutuba zaaki ey'ejjuma. Naye ng'eba nsomi. Iftitahu kutubati lidi bitakbiri kama dhakartu lakum anifa. Nga bwe twogedde emabega. Takbira khutuba ya idi kujitanika ne takbira imam na ulinya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar khutuba ya idi nayo bajitandika nga khutuba endala eze juma ne khutuba endala oba salatu istisqa oba khutuba endala yonna nabbi yasomeranga khutuba ye yonna Buli wonna nabbi yatandika nga kutuba innal hamdalillah oba yaidi oba siyaki oba siyaidi taib ensobi endala tazyinul masajidi attakbiru athna alkhutbati wakati mu kutuba aina watuka asomeyo ayati ngazi hizo mukaddima ngali wamba bwemba dimbagereza mukaddima agutusako wakati awo obanga tanagamba ashhadu alla ilaha illa allah au naita takbirati ngasatu قد نغم بأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله أكبر الله أكبر الله أكبر أما عباد الله أكبر الله أكبر الله أكبر قال الله تعالى قد نغم نغبوات وقد يأوى جدا إنوغي إجيج فانا إنشايد إجيج فانا إنشايد خطبة خطبة نيونغي فانا نجد دلا نفوك سالة بقوابة دي قد وقتم خطبة
aina watuka na umuzamuko na akolachi na leta kutakbirati ajie chifananyi echaidi echijude tonga amba antingaba gundi babikola aa febia fesiba gundi ebya fesiba gundi ebya fesunne sunne bakunna biegamba chi siba gundi bagundi baleke tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yaamalu babali bakola bwe bitu baleke abo bagena nayo irimu yaliwo wa magwe ajidwa irimu nojitegera aito tosigala kubiri ebyo kugoberera okwekizibu kya maaso inna wajajna abaana kadhalika yafaalun ekyo kimu ku bintu ebikyaleesa obuzibu ne ku mirembe gyasooka gyonna inna wajajna abaana ala umma wanahanu ala atharihim muqtadun okugoberera okwekizibu kya maaso kyekiremeze n'abantu ku shirki inna wajajna abaana kadhalika yafaalun omushiriku yenna w'omusingana ng'akola ekintu ekyewunyisa bw'omubuuza talinayo hujja gy'ayinza kuwa nti oba nakisomako mu katabo engero z'abaganda tasobola wabula agamba bataata baffe twasingana bakola ki twasingana bakola bwe batyo tolwekyo ekimu ku min asbaabi al inkhiraafi an al aqidati as sahih taqlidu al a'ma ezimu ku nsonga ezijja abantu ku akida entuufu okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso mu Qur'ani wonna wono singana abeewozaako nga baleeteyo ensonga qaalu ajitana litalfitana amma wajadina alaihi abaana ma sami'na bihadha fi lmillati al akhira ajitana linabuda allaha wahdahu wanadhara ma kana yabudu abauna asalatuka ta'muruka an natruka ma makana yaabudu abauna olaba ensonga eri emu gyokka yeeremeza abantu ku bubuze ne ku bushiriku kugoberera bataata baabwe kati n'olwekyo kutuba oba wali ogiwuliddeko nga mumakati mu kutuba imaamu aleeterawo takibiraati manya nti eyo nsobi gwe tukola nsobi eyo ekyekkumi taziyinu lmasaajidi fi l ayaadi okuwunda emizikiti ku nnaku lwa iidi nga bakera giteeka mu bimuli euganda tibali tekinnabeerawo nnyo naye kati abantu abasinze entaana n'abasuufi abanene kasita batandise okujja uganda ebyo byonna be babikulembera muzikiti gw'abasuufi balina oguwunda ennyo kubanga bo eddakiika bbiri nga bayiyeewo dda amazina bangu bakuzina musuufi bw'atazina aba bakoze ibaada aba takoze ibaada bakwatagana bati mikono ne batandika okuzina ne babuukabuuka ne badduka ne beetoloola ne babuukula n'okubuukula eyo ibaada kati olaba otya nga nabbi alaba abantu abakola ebigambo ebyo ne bamugamba nti tusinza allah nga nabbi waali n'abalaba ku bulayi bwati oba umaru n'abalaba nga bwe bagamba basinza allah bwe bati yaki yeddiini tujja sigala nga tugamba nfu ma baqiina ebbanga lyetunaakola ki lyetunaaba nga tukyaliwo ku mwaliro gw'ensi tujja sigala nga tugamba abantu ekyo ekigambo kifu eyenkola ey'okuteeka mu ddiini ensinza ezitaliimu erina kusigala ng'evumirirwa buli muntu yenna ayagala amazima ekigenda okuwonya abantu al kitaabu wassunna naye si kugoberera bamaseeka baabwe si kugoberera banene baabwe kubanga omuntu yenna anaasalawo okugoberera seeka we ku bubuze seeka ajja kubwa kibooko n'omugobereza akubwa eki kibooko ku nnaku lwa kiyama si bwe twogera bulijjo seeka ajja kukubwa n'omugobereza akola eki naye bamukube era n'omugobereza atuuke okusaba nti aye allah ono ye mwongeremu olw'okuba nti ati yakola kinene okutubuza nga basaba ku kiyama allah bano bo bongeremu bano bo bongeremu ne mutume sallallahu alaihi wasallam agenda kubawaayo bwe bali baba baleeta nga babakuba bagala kujja n'okunywa ku tuzi babakuba babasagula nga babasagula ente nabbi agamba nti abantu bange mubatwala wa abantu bange mukuba baki mbaleke bajje banywe nabbi agambe bamugambe innaka la tadiri ma ahdathu baadaka gwe tumanyi bicupuli bye baateeka mu ddiini abo ng'ovuddewo naye bw'aliwulira ekyagenda kubabaamu suhukan suhukan liman baddala baadi isawala muyise wala mukube mutwale wala abo abakyusa nga nvuddewo kati sebo bamujjana si bamujjana nze simanyi naye kiboko zijja bbalya
oba banakiyingira bati bajingireza ebiti bibimanyi naye kiboko zijja kukola ki zijja kubalya balimala kiboko zaabwe nebalyoka balowooza ate ebirala era zina bagamba ntemyangako we bali bakubira nga sirabayuma jangola iba bakuba nga bakuba buli yaziteeka mu ddiini ebitaliimu buli yazuula mu ddiini alina okukubwako kiboko nakula kiyama teri yazuula mu ddiini atagenda kukubwa okujja nga alifa akoze tauba naye buli mu butadi olu yenna ku kiyama ategeke ategeke olukuba lwalo lindi nga mbaga tibayinza butamukuba ati nabbi ayinza okutugamba obulimba bagenda kujja mune nga balina n'obubonero obulaga nti bafuna newuzu ng'ebiyungu bimasamasa kiri abaali basajja basiraamu naye kyebakubya kibooko kiki kuzuula mu ddiini okiraba munaye muhudi genda ogaba abantu be palisa nti buli alemedde ku bida anyweze omugongo ajja kukubwa nga gw'otambula bagamba ekyo kyokka ng'ogenda kati ayagala kibooko nga neewiiki eddamu omuga mune nakulabula bw'onoolemirako ebiri bajja kukuba gwe kati bali baba mukuba kati asajja baleka ngambaga kali kanumirwa kibooko zirumyezi nga ddala zimulumye ezabamalayika oziyita zino za bulijjo zawembule si zawembule ezabamalayika sizizino ezagundi my safe houses olidda sebo kibooko ate akalwanga kawera bajja bakubira akabanga akawera sigambu bajja kunkubira lunaku lumunveeyo nedda sebo tomanya bayinza okukubira ewiiki ng'abasaaga ewiiki newera nga bakyakukuba kuzuula mu ddiini bakukubira ewiiki namba ng'ate olunaku olumwe wa allah ka alfi sanati mimma taudul bweze mboko oliziddawa abantu babakuba mboko za bulijjo nakomao nga takyasobola kuzaala bamukuba mboko za bulijjo nakomao nga takyasobola kutambula ng'obukongo bule buvudde mu kibooko zino ez'edduniya kati gwe bidya akubye gwesonyiwe bidya musiraamu ze nkubuulidde va ku bidya weba owulidde ebyo ebigambo tolinda kibooko za kiyama tojja kuzisobola emibiri gyammwe tegirina maanyi ku muliro era bakadde baffe basomanga kutuba wa inna ajisamakum ala nnaari la taqwa bwe batyo bwe bagambanga mu kutuba zaabwe wa inna ajisamakum ala nnaari la taqwa kakati imaamu oyogere watyo ekigambo ate n'ogenda ku kinaala kya mawulire nga gwe wayogedde ekyo ekigambo ku jjuma nedda oba okoze bubi nnyo wamma katumalirize okuwunda emizikiti kw'abasuufi abali ku sunna tebawunda miki mizikiti kuteekamu bimuli butaala waliwo mizikiti bampeereza kugundi eno ewedde nga bali batimba ebimuli wano mu Uganda kibadde tekiriwo ku mawuledi zibadde zikolebwa mpolampola nga tebatimba bimuli kati bataddemu obutaala ng'ekintu ekitalina kaifiya oteekamu kyoyagala ni agaana agaana atya ojja mubuuza obujulizi obujjawo buŋŋaana okuteekamu obutaala nga toyina nga ye ateekamu obutaala الذهاب الى المقابر يوم العيد وجينا كونتانا انا بغامب حقيقه دي ابنت بتالي كو بجوليز ودي مونتو اتيكا مو تشاياغالا كوبا كاتي كوبو مغامبا انت ماوليد تبيرا مو باندي نانا يا كوبو ذات شيا اني يا غامبا انت اكباني كابيرا مو باندي يتبيرا اني يا غانت مبيرا مو تشينا باندي يتبيرا مو غاتو سيريكا كاتي نو وبتارا نغاجا اتيكا مو نوبتارا بابوتا ديسكولايت obumyasa ne buzike bubeera wano mbamaseeka awo bagulwawo na kumyasa kati oli oba obutala bwe muba mbunenya nga naye ababuuza sya kati mwani yabagamba obutala bwe butabeeramu bandi yeebeeramu banamwe mwakubye ebbandi kati musiika nga mwina bwina kati buli omu ateekamu omulasita muba mulyawo nga naye azze ebiviiri bye etadde egundi zaabwe zino ezabalasita kala mu nsingo nga naye ayingirawo n'amalaasike nana yakona bayikubettaali nga ya azinarege kati bwe mumugaana nga kati mwenzikira eri eyamwe yokkasuka emikono eno yekkirizibwa enzina yarege yeganibwa nga temutuula kuba kati bo bakasuka mikono ne bagikasuka eno ne bayiwa amazambiro amala ne bagayiwa eno kati owarege bwanaaba ye azinarege we agenda babuuza ani yabagamba njagala mundaga akanyiriri kamubwe kati ng'enzikira eno yekkirizibwa rege takkirizibwa nga temuzingako bitambaala byammwe ng'abalasita mawuledi tebaginyakudde nga bagibabbyeko ng'efuuka ya lege kuba gwe tolina kyojja kukola obagaani nga gwokikola
kumanga toina bujulizi nawo uli awo mnango uyiya iya buyiya iya kati buya iya nga yingirawo okiraba eh kubaba wule baba kasuka mikono sebo walege ye aganu kubuka buko kugulo kubwa sawa nsokulala omugane banama wule di muri kuchocha mutemumanyi esawo nabajimanya kula mungalo maulede zinajja namu abacha arwanirire eno mugenda gaja ah ni hate zino zidibida zino zidibida ezijjawo maso mulinde bano bennyini bano bagenda gaja zidibida uyu bida yennyini abana bakoze bida muyiti abana bagenda kuteka mu ebisoko nze mbagambye ekibawo nyeki kujiyimiriza nga bukyali naye bwe mutajiyimirize kati yebujje yongera kulaluka buli kyasa kigenda giteka mu ebisoko mamba katumalize ensobi zaki zaidi adhihabu ila almaqabir yawm alidi abantu bagenda ku ntano na ku lwaidi bafune wa kadde bagende kubijja bafune ku baraka ekyo kikyamu tawzi'u alhalwa الحلاوة والفواكه وبل الحلوى والفواكه على المقابر يوم العيد ولونا بقابل يسويتي ايو بقيزة كنتانا بقابل يسويتي ايو بلا بكا نيومون سيزة زي مواب صوفيا باماني ونوزي بقابل بلتي بالنباوني نيو جيند سوريا جيند مرتانيا جيند ونوافي السودان وكا جيند هواتاني سنغالي الله أكبر وابا صوفيا باني بيتلفو ايو نبنا سبيبيا kubantu bagenda kuntana ni bagabira ni sweets acho CVP wayo bamanyi tawzi'u almuslimina bil al'abi an-nariya atarwi'u almuslimina bil al'abi an-nariya okuba fireworks baby myanson nakulwaidi bakube myanson sio nani bwatuka barangi dide bakuba bagenda kusale bakuba bamaze kusale bakuba ebyo nabyo nansobi لعبوا القمار يوم العيد وكوزانيا اميسو ميزانيو بيتينغ زارا كناكرو عيد كده حرام اكلال ذهاب الاولاد الى السينما يوم العيد اما نوغينا كوم بالسينما بلا بلا كو سينما غوندي سماني ابي فو مبيماني ابي نابي بوغيرا ابي بيرامو ميزانيو اما نرو عيد وبما لوكسارا وبما اكلو نيسا سبحان الله اما باتلكاني نغوي النونج nafuna ekikanzu kye kyemikono emimpi kiyasala ennyo ekiri mu nisfi saaki n'akisalira mu idi kakati ate n'alinda idi negwa ne balyoka bagolola ne bayiwamu engoye ne balumba sinema ne batuula bonna taata n'abaana n'abazzukulu ne mukyala we ne nyazaala ne babasesaamu bambalira sinema na mipiira ate ku nnaku lwa idi mu kusaala tebayambadde bulungi taib ekirala dhihabu abaana abato okubatwala n'abakulu تبرج البنات يوم العيد التبرج كويكوبيرا انت ابانا باولا بجاجاميزا وكويجاجاميا نبامبالا بوبي نبافرما توالي ابا غامبا كمكونو التبرج نبابا انت بجومو اقوندي عالي نموني اقزري بوي فريندي وي توم مايانو قوندي كامادي قباسمانا يباقينزاو kakati ya mazadi tibafa yomu unakuruwa hidi umuzadi umuchara kaya abadi ni munono wafudu kusara alipa genze ndo uba baja kuda nga tata alia wawulila ok kare inshallah agenze kune munono wibasuma ila ila yo unakuruwa hidi atibu wala ufula luwa kwesa nyusa muswafakatul ajnabiyati ya umalaidi abantu kwa tagana mungaro abasajja n'abakyala buli omu kwata munne mu ngalo mukwano gwe abakyala bibbali abatatu zira kuwasa wehunye ne bayimaamu eddeyo mbyalo nga bayimaamu agendako n'abuuzako ku bakyala mama dija assalamu alaikum gubadde oludde okulabika eraidi ekujje wala imaamu agenda ababuuzabuuza akawa abamu abakuba ku bibegabega abakuba mu ngalo nga mwalimu omwalimu yaze n'atubuuzaako omwalimu ngagana abuza kubaji kubajara mama dija nawo badde wabula idi nge kulese kati abantu bebuza bagwangala mbifuba tewali mutawana anti nakulwa idi eyo sobi edire semba al ikhtilatu oba ikhtilatu rijali bin nisa'i fi ziyarat yawm al eid abantu kwetabula munambula gane za idi nibabira kintabuliye basajja nabachara bunanga bali wam tebaina tabu ate idi yatuse اجتماع الناس في بيت الميت في اول عيد ابانتو منانغا بامو اريزن كولا زينيه مباربو نيماوانغا مالا
olunaku omuntu lwe yafa olunaku yidi esoose bakuŋŋaana mu makaage yidi esoose omuntu bwe yabutata mu baba yafa yidi esoose mwenna mukuŋŋaana ne mugirira awo mu makaage ne mubeera nga mwongera okukola kyebayita tajdidu libukai walhuzni okuzza obujja okunaku wala n'okukaabira mukadde wammwe eyakola ki eyafa ekisembayo inshigaalu biziyaraati ani salawaati yauma alidi abantu okwefuula bize n'okulambulagana esswala ez'obwetteeka ne bazirekera ddala ku lunaku lwa idi ne batazisaala obutasaala idi sswala za tteeka omuntu okwefuula bize ng'omuntu eyefuula bize ne umura ey'okubiri jajja ku masidi aisha n'aleka okutuula wali muziti gwa nnabbi okusaalirawo esswala ez'obwetteeka neyefuula bize n'eri sunna n'aleka zino ibadaati empitirivu bamusaalako ali eyo anoona umura yakubiri bano basaala bakoze itikaafu bakolaki yali eyo ayisa budde tamanyi kirungi kisinga hadhihi baadhu al akhtaa fi al idaini wa man arada tawassua au al adillata falyuraji asla al kitabi wa bihadha nakunu kad intahayna bima yataallaku bisola بكتاب الصلاة وسنبدأ معكم بإذن الله تبارك وتعالى الباب الثالث وهو باب كتاب الجنائز مليانغو غسوغو كبيتو باتو مريزا نسوال زاعيد مليانغو غسوغو غواليكو كي باب الطهارة نتوزاكو كتاب الطهارة تواجمالا نتوزاكو كتاب الصلاة كتاتي تغيندا كبيرا تانيكا كتاب كتاب يشوك ساتو نتوزاكو كتاب الجنائز وسنذكر لماذا فرق المؤلف رحمه الله تعالى بين هذه الصلوات والصلاة الجنائز بإذن الله تبارك وتعالى والله تعالى عالم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.